abayisiramu wenna mbaagala nnyo mu linnya lya Allah tabaraka wa taala. N'abalokole nabo mbaagala nnyo nnyo nnyini ddala kubanga baakola kyamaanyi nnyo eri obulamu bwabwe. Ati ebbanga libadde ddene nnyo kubanga sikyakulabako oba nzabadde kakunoonyako essimu tebadde zikyabeerako. Buzibu ki? Siina nnyo buzibu. Essimu giteeka mu kulooni. Byetaagisa olw'olumu. Baserebu nga mu. Seka. Siina kuseka. Awantu amulyeko mwali wagulamu koma mukawala tekyaleeramu. Oli wadda? Nareranga lubaga mai yekati lera mukawala. N'ofuba okulaba nti ate oteekawo okirala. Manyi embeera yange ebadde yakuba nti nyambibwa nnyo era nyambibwa nnyo tigamba Aneti n'abakazi abaliyakulaninga kujja okufera mu ngeri weekyo mani abasinga batoaga anti kati obugambo bwe mbagamba mbagamba obugambo ebigambo ebitali binene wabula mbagamba nti buli muntu yenna bw'aba nga ogenda kujja ng'ogenda kugamba nti ate pasita ate kikibikibiki nammwe mubeeremu n'ensoni mu mitima gyammwe mumanye nti oyo mwana muto era embeera zonna zonna asobola okubeera nti asobya ng'omuntu ate osobola okusobyera ng'omwana kati ekitegeeza bwe muba nga mulina embeera gye mugenda mutambuliramu nga mumanyi nti agenda kubatwala ate era nga muzeeyi lwe yabatwalanga nammwe mulina okumanya ekyokukola ate era mulina okumanya engeri ki gye mulina okutambulamu n'ekintu ekyo era mbasaba bambi mumuleke asobole okulabirira batoobe asobole okulabirira abantu abalala mumuleke temumuteekako ate badene temumuteekako stress kuba nti ate kino kiri kino kiri bwe kiti ate kino ate Aneti yayogedde bwata edda mumuleke bambi twogere ku revival band. Revival band ye bandi yali esinga amaanyi ng'eggyewo ne Eagles mu biseera ebyo. Muzeeyi watu we yagambanga naye nga kyali tekisobo kyali kizibu osanga naye nga ekyo sanga akyogerako Eagles gireke tojogerako yamaanyi yali yamaanyi yes esoba kati revival yavaawo musumba yigawonnaku we yafa n'ebiseera ebyo bitwamuzigira mwava ne mugamba mumwennyini nabi omukazi ena yati Madina Hassan Iruga Umar Mwange revival band mugenda gikomyawo legacy y'omusajja ekomyewo nekumpaka nakati omwaka guweze tetubawuliza tutandikira awo nga mwekalakaasa ogenda kusesamusesa naawe kati nagamba nti nabbi
abantu abayogera kale ebigambo ebyo kyakisagala ku mentioninga muntu nti abayogera ebigambo ebyo nti divayiva egenda kuddawo nembagamba ekigambo kimu nti nabagamba nze mwennyini nembagamba nti bwe munaabanga temuyina biruubirirwa nabigendererwa byammwe revival band egenda kuddawo naye munaaba muyina ebiruubirirwa n'ebigendererwa byammwe revival tegenda kuddawo macho bien acatu por que mamá más para que te saque yo anti casi indígena gambia nara gamba hecho tiene algo de la gente tiene algo de van a ir nacho que era nada más de abajo por nada chima ya si digo gamba ya tiene algo de la chino a tu nacho que va nacho que era niñe hasta ni lugar por nada gamba hasta llega para que la vaya a ir gamba Imagina o abuano. Ganha o dinheiro que chega. Anti, o abanga, o limonto aí na coloie. Aí eles vão cobrar e colo já aí na. Engasi a abuse, engasi a bugena na aí tá o limonto a comer o. Engas, o gamacha aí no abanga a cola te tira lá. Gomo yom tu cobria muito mal tira lá. Soliva hivyo bandi watu ya agenda. Tukilize ya vao. Nizikiliza kato honda. Ndi ya vao. Nchiwe naba. Ngabasa zewe veo. Eveo. Na yewe naba nga fewe njini. Beya teka musente. Beya fura echenja u. Nemui wa sente mamuli kwenye. Feri vivyo bandi. Sawa zino mwuraba Hassani. Revival. Bolaba Hajjat Madina, revival band. Bolaba Umar Mwanje, revival band. Bolaba Nabi Omukazi, revival band. Bola tewali muntu ata Bena, revival band. Nabalala besimenye naye nga nabo revival band. Osegete bulungi. Kwegachi njagala okwogera nti si kyangu kintu ekyo kuva mu matu ga abantu. Kubanga buli obeera mu bantu. Pamanirawo Hajjat Madina Hajjat Madina ono aliwa ono wa revival oy otsege abantu bachirina mbo bo bamanyi bambi musumba wabo ya otsege de bonyi we drama ebi ebintu ebicho tiseke bali katono nanso nanga yali mukama omuwenze mukama wangani yali mukama omisere ebyo nabi kaina Omuuliza ntyo. Omuuliza mukulu kasimu na mukyeke inkwali ya byabo. Omuuliza kuki? N'omuuliza ako. Okumuuliza ntya. Okumuuliza kuki? Kyensoso kubuuza. Okumuuliza ntya. Kyakubi. Omuuliza ako oyoti ya osiyo takwa ya gwako musaga awo baba siramu ko. Pasa sidani ya chali ye kitalia. Buto muuliza ako. Sidina chemmanyi. Ebirala nina wii ulira nti baba siba bakola kino naye nga simanyi kigenda maaso kirala. Mukama ono kamuteke nga kuwa. Omukama akusaasi. Bw'alaba oyonooneka. Akusaasirire ddala. Tolina kyogera kogera. Kale music ayimiridde atya kuba wagamba ogenda kuddamu naye ndaba tuleka kayimba. Nnyimba zennyina empya. Nina oluyimba baluyita Saidia Afrika. Kiswahili. Netalenti otambula nayo. Saidia Afrika, alidhia tu Afrika na ngamia. Saidia Afrika, alidhia tu Afrika na ngamia. Zambe na ngai, zambe la sielo. Solo zambe, zambe, zambe na ngai. Zambe ya biso. Solo zambe, zambe ya biso. Olimi wa filudani, kukudamu hivyo. Antika tindimu filudani.